Dr. Lulume, omumanyi? Utelebise. Yali asika, eliechika, okusika. Bino yibamba ze mbugo, simanyi zetu demu, tuba gwani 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 mubiramu. Dr. Paul Kawanga Semogere yagenda, Dr. Besigye yagenda, Lukwago yagenda, Segona yagenda, Mpuga, Semujunga, Daba, bonna bagenda. When was that? Recently, wano. Ochitegera. Bonna ne bagenda. Bonna ne bagenda. Bobi Wine ate nakola edduwa ey'okusiibulula abantu. Omanyi bwe kiti, akulira party mu opposition yo yasinza bammemba ba party ki? So you must command respect nti gwe wokola iftari makago betusuubirale bano ba opposition mu capacity mwayirake si mikwano gyo oba bayita ne batagenda they deserted him is alone tobala be ne mukubagiza eguru bobo ndaiza genda yekana nobia nili nenda nobia nitaina ayirake mupate ya ya gidanga ali part of the party wano genda na ye wano wano bawo LP ye kuwa omuli muli dovu chi na ye kuga ya yangu ogenda na anita mongi tagenda data ina senti wanji yali ya nani tamongi tewamula mukuzika hey. Yeti yali amanyi program Bobi Wine akomawo Bobi Wine yali akimanyi nti wanazika ku state function tajja kulabika kuba bantu abanene bangi na kati nalinda nagamba kati kangende braso zinkomewo ngende gulu encha kati bali bakimanyi bali balina okudinda olunaku oluddako basituke mu convoy ochitegede naye ampuga bali basensinga ati nupu bagenda jikuba emigewa mwamulo ala kangene nani kyamongi mberese kiwa Bobi Wine yajja nagenda ne bani ne banubi yali ne beyagenda nabo wuyo atutte embuzi eringa akamyu bagiganye naye nde circumstances zonna zikulaga nti abantu beyayisamu mu paliamenti bamuvaamu dda ekiba kyamukkirizaamu yes.